Bano bebamu ku batuuze okuva ku kyalo mu Lungeti mu disitulikiti ya Bimu abaakubibwa amasasi ne balumizibwa bya nsuso abasirikale ba Uganda Wildlife Authority nga bagobebwa ku ttaka ly'ebisolo by'omu nsiko. Mu kaseera kano bano bali mu kufuna bujjanjabi ku ddwaliro ekkulu Soroti gye baddusibwa oluvannyuma lw'okusimatuka okufa. Abaalumizibwa abalala nga tebaakubibwa amasasi bagambibwa okuba nga bali eyo mu 30. Kino sisooka de ttiimu alosawo mere nyama takwapo. Twali tugenda kukima mmere ku mwalo, eno gye twagwira ku kibinja ky'abasirikale ba UWA ne batandika okutukuba amasasi. Mu kaweefube w'okulaba nga bazuula ekituufu ku biviiriddeko obuzibu wakati w'abatuuze n'ekitongole kya UWA, ababaka paalamenti okuva mu bitundu by'e Teso batuuseko mu bifo awawakanirwa. Bo abamu ku bakulembeze okuva mu bitundu bya Bimu omuli RDC Mpimba za Shaka ne Dickson Echuban nga yakulira ebyenzikiriza mu Abimu bagamba nti UWA yakwata bubi ensonga eno. But unfortunately the situation was mishandled. Even before 15th came there was shooting. And yesterday we had a district security committee meeting. Mr. Oguta from UWA, who is the overall commander of that area at the moment, that exercise told us that their official went berserk and started shooting. And he said, but how do you put people who are berserk in charge of an operation? The government should have at least given them some time to evacuate, not torturing them. They have not even removed their crops from the gardens, and they have a lot of cassava there. Their houses are demolished. Omubaka wa Ngora County agamba nti ensonga zino agenda kuzitwala mu Paalamenti okuyambako okuzigonjola n'abatuusibwako ebisago basobole okusasulirwa. This matter I'm going to present in the house in the parliament. I want this matter to be handled and brought to book. I want every person who has done this criminal act. You can imagine nobody has been arrested and now there are three people were shot with a gun. Baba kitongole kya UWA bagamba nti bakunoonyereza okuzuula oba abamu ku bakozi baabwe bakozesa eryanyi eriyitiridde nga bajja abantu ku ttaka lino. Reserves zino tezibeeramu bantu kubanga tisiza abantu kubeeramu reserves zino zi protected areas. Kati operation yeebeerezaamu ne bwe kiba nti waliwo abantu ate abeeyisa obubi ku ludda olwaffe abona butujja bakolako. Ono wabula agamba nti bali bateesa n'abakulembeze nga kw'otadde n'abantu abeesenza ku ttaka okulya mukanga 16 omwezi guno era ng'abantu bonna abagaana balina okubajjawo n'eryanyi. Abamu baavaamu kyolina okumanya nti enkiko ze twakola nabo ne balaba nga mubutuufu balina okuva mu reserve eno, so ne bavaamu. Kati bano abalemeramu nze nsijja kuvaamu. Kati abo bw'osanga ng'oluusi abasirikale baffe baesanga tebalina kyakola wabula okubajjamu okukozesamu eryanyi erisaani bbi. Mu kiseera kino okunoonyereza kukyagenda mu maaso okuzuula ekituufu ekyaliwo mu kujja abantu ku ttaka.